Deputy Prime Minister Nabrikati akyakumibwa abasajja abambadde enkufiira emmyufu mubayita ba military police ne mu mirembe gyabwe egya Idi Amin Dada fe twabayitanga ba FFU fanya fujo uone round about zonna ez'ekibuga Kampala zimaze kutekebwako abasajja abataseka abatamwenya bagamba nti jo babawaddena ku mucyomo ogw'ennyama n'ogw'enkoko basobole okubanga enjala tebalumaaluma ndooza ne biscuit ow'amagye bamaze okumugyayo getting ready for you wetegeke nga tonnava waka osobola okubaako boyisawo ensonga z'omu ngeri endala yonna oba tewali ngeri ndala yonna gy'oyinza kubanga okikola tugambe ensonga tuzisomyemu ezaagala okwekalakasa bannayuganda nange mpulira nandibadde part of it naye poliisi bwe beegambye temwetegese bulungi kirowoozeeko nga tonnasese tukakuva kawo kugenda kubanga obeegattako kubanga FFU fanya fujo uwone bamaze okubanga bayiika mu kibuga wonna.